So my dear sisters, njagala muwulirize video yange eno bulungi nnyo. Bw'owuliranga embeera eganye ewa mukama wo w'okolera, you've really tried each and everything to make this work. Naye nga olaba biganye. You do everything to put connection between you and the person you're working for ng'olaba biganye. N'ogezaako buli kimu okunyigirizibwa n'okumira okulaba nti nno oteekawo embeera ebasobozesa okubeera ababiri gwe ne mukama wo ne bigaana. Teeka wansi ebikola duka. Teeka wansi ebikolakola ki duka otaase obulamu. Nze nsiiba mbagamba nti nno mmwe baganda baffe abajja eno okukola naddala mmwe ba housemaid. Teri muntu abafaako, teri muntu abalowoozaako ekintu kyokka kyokka kye balowooza imwe kubanga babafunamu ssente, imwe kubatunda bo kufuna ssente kwekusa. So ebisigadde byonna bigenda kubeera eri gwe ng'omuntu. You either decide to run away and save life or to stay and die. Kigenda kuba eri gwe. Nkudiramu, you either decide to run away and save life or you stay and die. Byonna bigenda kubeera eri gwe. Jjukira, teri akuginako buvunaanyizibwa. It's you okubeera n'obuvunaanyizibwa bwo. Yenze Sheila Adita, subscribing ku YouTube channel yange, and of course eno mbadde yayo updates ennungi zotalina kusobwanga gwe omuntu jangu otwegatteko ng'okoze otya kwe kukunyiga ekigambo subscribe okwate ku kade oleme kumisinga video zonna, so that buli video ejja nawe ekutuukako. Ate era tukugamba video zino zirabe n'obwegendereza okomentinge. Bw'oba okomentinze kituulaga kikyotegedde mu katambi kano, ate era ne kitwongera amaanyi. W'oba ne information esingakaawo oba ng'oyagala kuwabula okusingakaawo, byonna ogenda bikola ng'oweeyambisa comment section. Ngenda batirayo koko akatambi ka muganda waffe eyasazeewo okubanga adduka ave mweno embeera gy'alimu. Akatambi ako ngenda kabaterayoko mukawulirize ate era tukomewo. Banange ono omukyala bamuyita Amina. Bamuyita Amina, erinnya lye ery'okubiri tulimanyi, tayogera, talina kyakola, ali ku sakani ey'ekamisi ey'Aba. Tayogera, babosi be bamusaze enviiri ne bamusuula ku kkubo, poliisi n'emulonda n'emuleeta wano eno. Talina kyayogera, ali wano bw'azirika bwadde engulu. Banaye n'amanya abeewaabwe atutaase, atuyambe musheyalinge, tuyambe weebusoga. Kumwe mwina exit oba rana we bakama bako bagibateekako still eyo company eyabaleeta yeyina obuvunaanyizibwa. Wabaawo ekibulawo embassy bawa documents ne bakolaki bakikolako. Akati obuzibu bwe mwetaddemu timwatolose ku company, owa company n'akubira ne embassy n'enjogera nammwe, nze kennyini nze nayogedde nammwe ne mbagamba musigalewa ku company tubakoleko nga muli eyo kuba eyo company embassy wano yajja approvinga ne company gyekola naye. Kati mulabe embeera gye mulimu, muli bweru ku embassy, bino bye bi-ending up nga muzze ne mwerekodinga ne mugamba embassy. Keeko nno akatambi ka muganda waffe katambulira ku mikutu gya intaneti. Muganda waffe ono bakama be bamukozeko ekitakoleka, kwe kuli okumusala enviiri. Tetumanyi ekigendererwa ky'omusala enviiri kyabadde ki. Kumuteeka mu ddogo, kumweyambululirako, kumubonereza, oba bakikoze bukozi for fun. Essaawa zineno we twogerera muganda waffe n'okwogera tayogera, takyalina kigambo kyavaamu, azirika. Amakulu gali nti balabika bayina ekintu kye bamukoze, either nga bamuwonzeeyo. Jjukira nze nsiiba mbagamba nti mu nsi zineno basaddaaka, ate basaddaakira ddala abantu, baagala nnyo okuyiwa omusaayi gw'abantu. Nga simanyi kigendererwa ki mu kuyiwa omusaayi gw'abantu, oba nabo kalombolombo nti okuyiwa omusaayi gw'omuntu kikuyambako okugyawo ebisiraani oba n'ebyo ebintu ebikutawaanya nga ffe we tukikola mu Africa, nti no oba oye omusaayi gw'ekisolo oba osobola okuyambako okweyambulula n'okukola ebintu ebirala nga bo omusaayi gw'abantu gwe gukikola. Nange simanyi, wabula era nga bwe nabagambye nti nno embeera bw'eba ekukinyeeko ng'okoze buli kimu olaba kiganye, ogezezzaako okukwatagana ne mukama wo biganye, mazima ddala ng'okoze buli kimu n'olaba nga biganye. Muganda wange edduka osevinga obulamu. Yes, nabakoledde akatambi ng'eggwanga lino erya Saudi ligambye okuddamu okukwata omuntu yenna atolose
penalties weziri bazitaddewo ate era nga bagamba bagenda na kudipotinga immediately. That means nti baganda baffe mwena abatoloze temuli safe. Kansubira nti mwena abanyina companies zatandise nadda obasindikira messages obategeeza kwago amateeka amapya. Omukungu w'eggwanga lino oba akulembera eggwanga lino yasazeewo kumwe abadduka na lwaki bagataddewo. Ndowooza amateeka ago gabatuuseeko. Kyova olaba enkugambe nti gwe embeera ne webeekukinyeeko otya dduka lwa nsonga bo tebannaba kwogera ku nsonga lwaki abakozi badduka na biki ebibaviirako okudduka. Kyova olaba tukyaddukira ddala nnyo kubanga waneeno imba nziruse kwetaasa bulamu. Tugendako mu katambi ka muntu omu ayina kulinnya mwe muwulire ate bw'abalowoozaako mmwe bankuba kyeyo abalowoozaako kyekiri kye mbagambye nti your life does not matter to other people. Your life does not matter to other people. Your life only matters to you. Obulamu bwo tebumatalinga tebuyina makulu eri muntu mulala wabula buyina amakulu eri gwe nnyiribwo. So kati ekyokusalawo kiri eri gwe odduka oba osigala. Katugendeko mu katambi kaneeno ate era tumale tukomewo. Paying attention kubanga era Kadama simanyi bamwokyeze Saudi Arabia simanyi yafiiridde mu ddungu okufa. It's a natural process. You can die from Qatar, Oman, Taipei, Thailand, everywhere you can die. Nkoye bino nonsense nammwe bannange tetwoyogereko kubanga era onoyogera nze isima oyinza okuŋŋambira ebyekisimu mbagambye bakadama musukka mulowooza okukola mu Bwakadama nti was general decision yaffe era bannanga abaana baffe muli bakazi bakulu muyina abaana ne bulisa abaana baffe abali omaani mukwano tututijjira owulira okwoyo Bwakadama paka ya bag zango back gende wammwe ekyannamukaaka nene butufuukira ekintu ekizibu liwoyita n'oba oyina ebintu ebyokola yogerako ku mbeera y'Abakadama ku maaniina yenze ikyuli bonda bange Kata tompanga wasula bonda bange Oman tompanga wasula bonda bange Dubai tompanga bed space bonda bange Saudi Arabia tompa wakusula omanyi mwagala nnyo omuntu akubulira straight mulowooza era tijja kutuukako jeena mukwano tonyamba naye nga Bakadama temujja gifuula insurgency eti buli lunaku waliwo afudde era afudde bubi nnyo kituufu abantu bafa mu nsi yonna kituufu ne mu Amerika bafa ne mu Sweden, Canada, Thailand, Guangzhou si Bakadama bokka no ate okufa isi general thing sinteekatera ensi eggale okubanga Kadama omwafudde mukwano abantu bafiira mu kkomera abantu bafiira e Bulaaya mu train mu muzira. So you are not any special. You are just normal people like abalala. Temuteekawo insurgency era kugamba Bakadama ensonga y'Abakadama ino gikolako
olwo bayinginiya bapilot batechnocrat government workers ministers MPs mukwano tukimanyi nate tetusobola kuleka byonna olw'okubanga mmwe tewali yagenda ng'ali bira 18 mugenda muli 18 and above mukola kye tuyita final decision. Ate onoogamba nti ebigambo bino njiyiza biyiye siyiza biyiye yensonga lwaki imbateereddewo akatambi naawe weewulirireko omanye otya bwe bakulowoozaako nga gwe ali eno akola. Okusooka okujja e Bulaaya it was your decision gwe wasalawo n'ogamba nti kansi gyenkole. So that means to keep your life or to keep yourself safe era it's going to be your decision. You either okola ebyo byolaba nti nno byo bigenda kubeezaawo ng'oli mulamu oba okola ebyo ebigenda okuleeterwa okubanga ova mu bulamu bw'ensi amangu ddala. Yes, abantu bagamba nti nno omuntu asobola okufiira buli wamu. Yes, kituufu omuntu asobola okufiira buli wamu, naye waliwo enfa bannange eteetaagisa nga gw'okimanyi nti nno ono bamussa olunaku olwaleero enkeera ne batta omulala n'oluddako ne batta omulala n'oluddako ne batta omulala, eyo tekyali nfa ya bulijjo. No, twagala at least oli naakira ku makya n'agamba omwana ono yalwadde omutwe n'afa, omwana ono emmotoka yamukoonye n'afa, naye oli bamusaze ensaze ne bamugyamu eby'omunda n'enkeera ne basalaasala omulala n'oluddako ne basalaasala omulala, ono ne bamuwa omutwe olwaleero n'enkeera omulala ne bamuwa obutwa n'enkeera omulala ne bamuwa omutwa. Ekyo tuba tetukyakibala. Eggwanga lyaffe Uganda liremye okumanya ebintu bino. Ekyo tuba tetukyakibala, tuba tubala butemu obujjudde ennyo. For example, mu ggwanga lyaffe Uganda okukuba abantu amasasi ne bafa olunaku olwaleero n'oluddako ne bakuba abala n'oluddako ne bakuba abala, ekyo tuba tukiyita ki? Ekyo tuba tukiyita ki? Ensi ya buyeekera era ne kino bwe kiti bwe kiri. So engeri gye balemeddwa okuba nti bakakkanya ku bino ebintu ebigenda mu maaso okuteekawo enzikiriziganya wakati w'abakozi ne babbosi baabwe, wakati w'ensi n'ensi, nti bannange tubawa abantu obbakolera mulekerawo obbatulugunya, tubawa abantu obbakolera mulekerawo okubatta. Bw'oba olaba nti ebintu byakola tobyagala muzeeyo ku office, bw'oba olaba tokyamwetaaga kyusamu bakuwemu omuntu omulala ebyo ebintu bye twabadde twagala. Bw'oba olaba nti omwana akoze nnyo ekinene nnyo kyotasobola gumiikiriza mu deporting adde mu nsi ye, ebyo bye twabadde twetaaga, wabula si kuwa bali buyinza kusigala nga bakola ebyo bakola ate nga birumya abantu bangi nnyo, omuli abazadde, omuli abaana baabo bamaama be basse, teekako ne bamaama bennyini be basse kubanga bamusse n'aleka abaana be emabega nga tamaze na bafunira ekyo kyamujja waabwe kujja kubanga akibafunira. Yenze Sheila Adita comment yo kanjirinde bwaneeno mu comment section. Ajjukira oba subscribe nze kikulu gwatanaba ku subscribinga atera n'akadeke ekuumireko kajja kuyambako buli video gye tuteekayo ebeere nga ekutuukako direct atera embagala nnyo.